Uganda wakabiri top 10 nze mbaweereza so ebintu president amaze okuba nga alambula tenti zonna ate n'ebintu bimaze okuba nga bikwasibwa tushikemuke mabego batugaziwemu shabla tushikemuke mabego tugaziwemu chambadi tushikemuke mabego zibawadi president amaze njogera sagala munziremu sagala ne Fred Kitese Ojoko strong then you be up back. What's happened to Ojoko? Huh? Can I come and Go up. no, that's the squat up. That's the kind of In front where? yeah, that's squatting. I'm not standing. Salasala mu kamera tateredde. Don't step on me. Okay. All right. Tuze wano ne president waffe n'abakulembeze ab'enjawulo gwenjega eyagwa wano weeks kati zigenda mu 3 kitalo ky'abantu abafiira abantu bakategeerako 235 n'abalala 28 bannazuulibwa bangi baakusibwa baafuna obuvune bangi baafiirwa ebintu byabwe ebyenjawulo kyannaku twala omukisa guno okwebaza buli omu yakadduukirira abantu bano. Red Cross yajja wano tebannavaawo, abakulembeze ab'enjawulo bazze nga beetaamuka weefube okuyamba abantu bano, abakulembeze abazi LC, bakansalas, bameeya, ababaka n'abantu abalala. Tuzze tulaba ebibiina ebya Nakyewa nga bijja kuyamba ku bantu bano n'abantu ab'enjawulo. Tubeebaza era naffe tuyimukiddemu ne tugamba obukulembeze bwa NUP katujje first of all tulabe kyekigenda mu maaso wano n'okuleeta obuyambi bwe tuleese obuyambi obw'enjawulo kubanga ebyetaago byo bingi. Tuleetaaga emmere, tuleesa amatooke gawerako, tuleeta taani z'akawunga eziwerako, tuleese water tank, tuleese sabbuuni kubanga beetaaga okunaaba, okwoza engoye n'ebintu ebirala, tuleese buckets eziwerako, tuleese ebidomola ebiwera, tuleese n'amabaafu, tuleese ne jerrycans, tuleese ne toilet paper awerako, tuleese pads kubanga abakyala
bagenda mu biseera byabwe by'ensonga ate mu bizibu bye baguddemu kibazitoowerera. Tuleese cooking oil, tuleese enku kubanga bagirira ddala kufumba emmere ereetebwa ne beetaaga okufumba n'ebintu ebirala bye tuleese kuyamba ku bantu bano. Kino kye tulina okukola era tusaba abantu abali eyo tusigale nga tudduukirira abantu bano, naye nga bwe tubadduukirira nga bwe tukola kye tusobola okukola, ffe ng'abakulembeze tukyabanja obwenkanya ku lw'abantu bano. Abantu bano tebannafuna bwenkanya. Ekintu kino kyagwawo nga bwe tuzze tukyogera, kino tekyali kigwa kitalaze, kino kyo kyalaga. Amabaluwa gawandiikibwa KCCA nga bategeeza nti bannange awantu wano wanaatera okwonooneka wagwire abantu n'okufa baffe. Abaka bafe ab'ekitundu kino, Honorable Muwada, Honorable Naluyima, ensonga eno bagiraisinga ku fulu ya Parliament omwaka oguwedde mu June 2023 June, nga bagamba gavumenti bannaye tudduukirire ensonga eno ey'akasasiro abimbye ayinza okuyikira abantu. Prime Minister n'addamu awo mu ngeri y'okubuzaabuza nga batera okukola. So ensonga eno bagimanyaako. So kino tugamba nti si kigwa kitalaze, kino kyo kyalaga. Ekitegeeza buno bwali bulagajjavu obwa gavumenti lw'abantu bano. Abantu bano baagala obwenkanya. Obwenkanya, baafiirwa abantu baabwe, ebyabwe bangi baafuna obuvune, n'abalala n'okuzuulibwa tebannazuulibwa. Ate nga twawulidde nti kaweefube okunoonya abantu abo alinga eyakomye. Baagala obwenkanya. Obwenkanya obwo bubeera butya? Bwa mirundi ebiri. Okusookera ddala, tetunnawulirayo muntu yakakwatibwa, tetunnawulirayo muntu yakakangavulibwa ku lw'ensonga eno, kubanga bwe tugambye nti eno teyali akisidenti, tekyali kigwa kitalaze, kyategeerebwako naye tewali kyakolebwawo. Kati kiba kitegeeza bwali bulagajjavu. Kakati abantu abalagajjalira emirimu gyabwe, buvunaanyizibwa bwabwe nga tetunnalabayo byakwatiddwa. Obwenkanya nnamba emu abantu bano bwe baagala. Obwenkanya obwokubiri, baagala okuliyirirwa. Baafiirwa abantu baabwe, baafiirwa ebyabwe. Nga bwe tuzze tukigamba nti tewali ssente ziyinza kuzzaawo omuntu afudde, naye kikulu abantu bano bangi baafiirwa ebyabwe ne bafuna entandikwa. Bali wano mu zikampu wano kubanga tebalina wakulaga, tebalina we batandikira. Tebali wano nti kubanga baagala nnyo okubeera mu zikampu zino, nedda, baagala okufunako awalala we balaga. Obwenkanya obwo bwe baagala tuzze tukyogerako, tugenda kiremerako. Bwe tubyogerako abamu nga bagamba nti mwenga mwogera nnyo naki kakati mu bifudde byabufuzi. Abantu bano bali mu kampu wano lwa byabufuzi, lwa bannabyabufuzi, lwa gavumenti obutafaayo. Kyobudde twogera ku nsonga zino ate tetugenda kusirika paka ng'abantu bano bafunye obwenkanya. Abantu bano batubuuliddeko nti batiisibwatiisibwa, timwogera nnyo mu zikamera, timwogera nnyo mbeera egenda mu maaso, otherwise mujja laba ebinaabatuukako oba n'okugobebwa wano. Okunyigiriza kwe bayitamu kakati bo olw'okubanga batiisibwatiisibwa obutwogera, ffe katuboogerere, baagala bwenkanya. Tetuzze twogerako ne bannaffe kakati Palamenti bagiise egenda tuula nkulu wiiki eno ng'eggwako. Kati ne weebuuza ensonga eziruma abantu so teziteekeddwako ssira. Tukwate obuwumbi tusengule Palamenti egende mu mambuka, ate nga nabo balina ebizibu byabwe tetuzze twogererako wano e Kampala. Abantu kye baagala nti bwe twogera ku nsonga zaabwe zikolebweko. Obuzibu bwe tulina obusinga wano mu Uganda, prioritization, nti tetutegeera kiki tulina kuteekako nnyo ssira. Tujja twogera ku bintu bino mu Parliament, abamu ne bagamba Obasanjo njasi mukubakerere muwakanya gavumenti, naye bwe buzibu bwe tuliko prioritization, obutategeera nti kakati kino kye tulina okuteekako essira ennyo. Kampala n'emiriraano
nga mwotadde n'ekiteezi esonda ssente eza revenue ebitundu 75 ku buli 100 75% ku GDP yaffe Kampala n'emiriraano eteekako 65% ebitundu 65 ku buli 100 kakati nga tugamba nti awo tulina n'okuteeka essira abantu abo tubafeeko weewo n'ebitundu ebirala byonna naye tubyogerako si bye baliko bo nga bajja kukwata obuwumbi 2 babuweroko bakwata obuwumbi 578 kitwawakanya oli mu parliament naye olw'ennamba ne bakiyisa nti kakati zino tugenda ziteeka mu musigansimbi akole vaccine mwabiwulira ebyo ebintu ebyokuzanyira mu sente y'omusolo n'endala empitirivu ze bakwata nti kakati zino obuwumbi 553 bawutadde mu Atiak Sugar Factory niwe twogerera tewali sukaali yakavaayo n'ensonga eziruma bannansi ate nga basasula omusolo tezikoleddwako singa oba oli awo zikolebwako tetwalibadde wano so tujja sigala nga twogera ku nsonga zino banaye tubakubiriza abali eyo nammwe mugatte amaloboozi gammwe ku nsonga zino bino ebintu si just bya bufuzi kubanga abantu abafiiriddwa abaabwe abafunye obuzibu abamu kuko oba oli awo n'ebyobufuzi nga tebabiriiko nnyo tebabigoberera n'ebyobufuzi bibanyigiriza kakati ffenna tuyimusa amaloboozi gaffe tuleme gamba nti ebyo tubirekedde Bakyagulanyi Basenyonyi ababaka naki ffenna bitukwatako bitukosa kino kituuse wano ekiteezi naye oba oli awo kiyinza n'okutuuka awalala lw'obulagajjavu bwa gavumenti tulemereko ku nsonga zino tukozese ekyamaanyi kye tulina ge maloboozi singa oba oli awo tuli mu gavumenti bino tibyali baddewo kubanga ekyokukola tukimanyi naye tulemereko twagala okwebaza bannamawulire abazze balaga embeera eno mwebale kubeerawo mwebale mutaba mu kifo kino tuwulira nti oluusi babakangakanga muveewo naye mulemeddeko mulemereewo abantu bategeere ki ekigenda mu maaso eggwanga lireme kulowooza abali be bagamba nti abo jasi bannabyabufuzi bongera mu ssupu sinayita president kamyogereko mu luzungu. We want to firstly send our condolences to the people in this area, Chitezi, who lost their loved ones. About 35 people have so far been confirmed dead. Many lost their property, their livelihood. Many got injured. About 28 are still unaccounted for. It's a very unfortunate situation. We hear that the efforts to try and establish the whereabouts of the 28 have slowed down. We are saying that should not happen. Let's keep doing all we can because these people want to have closure. So they want to find out where their loved ones are. If they are dead, they're saying, give them to us, we bury them. The most unfortunate situation about this is, this was not an accident. This is not something that was unexpected. This was expected in every sense. Because we did see the letters written by some KCC officials saying, look, we need to take action on this matter because the garbage is about to give way. Not much was done. Our leaders from this area in Parliament, the Honorable Mwada, the Honorable Naluima, raised this matter in June of last year, 2023, on the floor of Parliament, saying Chitezi is a disaster waiting to happen. The Prime Minister and her team answered it in a very laissez-faire, casual manner like they normally do. We shall deal with it. But here we are. Garbage has fallen on people and killed them in this day and age, in 2024. It's very unfortunate. These people here are not in these camps because they want to be here. They are here because they are desperate. They are demanding for justice. And that's what we are here. In addition to giving and extending some help, we have brought some help to be able to assist them in one way or another. We have brought some bunches of matoke, 3 tons of maize flour. We have brought a water tank, soap, boxes of soap, several buckets, several jerrycans, basins, jerrycans, toilet paper, cooking oil, firewood because they need to be able to cook, but also pads because
the women especially, when they get to that time, they need that assistance. We want to appreciate everybody that has extended help. We appreciate Red Cross and everybody else that has done whatever they can to assist these people and deal with the situation. People have been bringing in help. We do appreciate, and so we have come to add to that help as well. But very importantly, these people want to leave these camps, this camp area. They do. What they are demanding for is justice. And that justice is twofold. Number one, they want to see action taken against the negligent government officials. It's coming to 3 weeks now since this disaster did happen, and like we are saying, this was not an accident. It was known about, it was seen coming. But nobody has been held responsible so far. And these people are wondering, don't their lives matter? Does the government not care at all? That's justice number one, which they are demanding for. Justice number two is for them to be compensated. Look, there's no compensation in form of money or whatever that can replace a lost loved one, but it is important. Their homes and so on, they have no way of starting life. That's why they are in these camps. For about 3 weeks now, they want to leave. And they're saying, government, do your role. Many of them have told us that they fear to speak on the camera because they have been warned by some government officials, which is very unfortunate. So they are in fear that maybe when they speak out, they might be ejected from these camps or that kind of thing. But we shall speak for them and demand that justice gets to be served in those two categories. For those responsible to be held accountable, and also for these people to be compensated so that they can go and start life somewhere else. One of the things we have been talking about is the fact that government does not prioritize at all. Otherwise, these situations will not be happening. They will prioritize things like ROCO, give it 200 billion plus. Somebody comes and hoodwinks government, I'm going to start up a vaccine plant, 578 billion shillings. We protested over this in Parliament, but the numbers overwhelmed and they said, let's give them money. And several other botched up projects. Lubua Hospital, 600 billion shillings, there's nothing to show for it. Atiak Sugar Factory, 553 billion shillings, there's nothing to show for it. And yet people are suffering. And that money being given to these projects is their money. I want to, as I end, encourage everybody. Let's speak out against these injustices. Some of us say we are not concerned about politics, but look, politics will find you at your doorstep. Bad governance will find you at your doorstep. Some of the people that face disasters such as this, many times, either don't follow politics, whatever the case might be, but politics has affected them negatively. So let's all speak out. Let's not leave these things to be spoken out by just the politicians. All of us, religious leaders, cultural leaders, civil society, everybody, let's speak out and condemn this injustice and demand that government takes the action that they should be taking. Mwebale kumpuliriza, manyi mbadde mwagala okuwuliriza abakulembeze bammwe bangi, tubeebaza bakansala, LC1 chairman Ssebo Mukuluzaake, aliko n'obuvune naye agezaako okuyamba abantu. Ssebo tukwebaza, bakansala baffe, tubeebaza. Bakansala muyimirireeko, bakansala b'ekitundu kino, twala omukisa okubeebaza. Tutuuleeko, mwebale nnyo, tutalekerera abantu bano. Bameeya, tubeebaza nnyo, mwebale nnyo nnyini ddala okuyamba abantu baffe. Ababaka ab'ekitundu kino, Honorable Muwada abadde tava wano, Bonnalwima atwala awantu wanene, wakiso nnene nnyo, naye tubeebaza olw'obutalekerera abantu bano. Si buvunaanyizibwa bw'abakulembeze bano, naye tubeebaza kubanga bayimusa amaloboozi era bakola ekisoboka kyonna. Tubeebaliza ddala era tujja sigala ku nsonga zino. Munzikirize bassebo ne bannyabo, Pite Pulezidenti waffe ayogere gye tuli. Banaye mwetulire bassebo ne bannyabo. Abaganda bange ebisinga Uganda ffe Honorable Ssenyonyi abyogeddeko.
si bingi nnyo ebyokwogerako olwaleero. Tuze kubalambulako, kubasaasira, kubakubagiza na kuleetayo ku buyambi obutono bwe tusobola okubaleetera mu mbeera efaanana bwe. Tusaasire tuluddewo, nze nga nze nduddewo okujja okubalaba kuba enjega eno bwe yagwirawo saali mu ggwanga n'abakulembeze abamu nabadde Bulaaya. Olwakomyewo ne ŋŋamba kansooke nje mbalabe. Bwe bankubira essimu ne bantegeeza ekyali kituuse ekiteezi. Nakubira oyo kansala Kabunga ne mubuuza kyeyamanizaako emulamu. Ne mubuuza Honorable Nsamba mulamu kubanga bwe babeera ekiteezi. Bwe wadde kyanzaamu amaanyi okumanya nti baali balamu, naye namanya nti mukwano gwange Ajuuma Lubosa ye famire ye yonna yali eweddewo omukyala n'abaana 2. Kati we nnyingidde wano ngenza okulaba ate mukwano gwange Seeka yaaliyo. Musajja wange oyo muganda wange tubadde tukola naye emyaka ndowooza nga 6. Ndi mulunzi naye byenunda omuli enkoko, embwa n'ebirala yabiriisa. So buli ku makya tubeera naye era mbeera mujeregana olumu nti gwe Seeka Bafene wange. Naye kinkanze bwe nzize wano Seeka abadde ambuzeeko ebbanga lyonna, bwe nzize wano ne musanga mu kampu ne banantegeeza nti naye omukyala n'omwana nabo bafiira mu nnyumba omwo. Kati ate mbadde nambula abasajja kwe kusanga kyali Wangono muzimbi wange ono bazimba ennyumba yange nga naye ali mu kampu. N'abalala bangi kyali wange gwe bayita Ibula ne Deriki nabo badde mu kampu eno. Bo si nti kasasiro yabasenda naye bo ate ebyaddirira ebimotoka biwetiye bwe yajja ne bigamba bali mu buffer zone, nnyumba ne zikonebwa nabo ne basibira mu kampu n'ebirala bifaanana bwe bityo. So kino tekiri wala nnyo okuva eri buli omu ali wano naawe ali eyo. Ayinza okuba mukwano gwo, ayinza okuba muganda wo, ayinza okuba omuntu gwokola naye oba abafaanana bwe bati. So tubasaasira mwenna baganda bange, kino kitukwatako personally. Honorable Ssenyonya kyogeddeko naye kyatakkaatiriza eno teyabadde accident, eno si nsobi nedda. Newankubadde ebintu ebirala bibaawo n'ogamba kyandibadde kyalabwa ng'amataba agabere Kasese, nga landslide ezibere Bududa, n'ogamba no aba disaster preparedness bandibadde bakiraba oba n'abakwatibwako abakenku. Naye eno ensonga ono ali wano Honorable Naluyima yagireeta ku floor ya Parliament n'alabula n'agamba bannange abantu b'ekiteezi bali mu buzibu, ekitalo kigenda kugwawo essaawa yonna era nga bwe kyabaddewo. So eno teyabadde nsobi, kyabaddewo kubanga omuntu we kyabadde kikwatako oba be kyabadde kikwatako tebaakoze mulimu gwabwe. Ate nga Honorable Ssennyonyi bw'agambye teri yaasibiddwa, teri yagobeddwa ku mulimu. Lwaki? Kubanga alina oluganda ku gundi, alina oluganda kwoli, alina oluganda kwoli. Embeera gye tulimu ng'eggwanga biseera bingi nnyo bajja bituuma byabufuzi naye mwanga abantu bamwe bafa kuba ebyobufuzi enfuga gye mufugibwa, enkulembera gye mukulemberwamu yevaako bino n'ebirala bingi nnyo. Tuli wano tuli mu kudiringana kintu ekyabaddewo ekitandibaddewo naye ate era kino bwe kitwakisimbako nnyo siira era kijja kgenda kibeere wala. Emyaka mingi mu 2015 baagula ettaka eddundu liika 150 ne bagula ettaka eddala ekasenge naye era byonna bikomaawo. Wabeerawo biliyoni 4 buli mwaka ez'okumanaginga kiteezi naye zibulira omubwezityo. Abalina okukola omulimu gwabwe ne batakukola. Kyanaku nnyo kino kyabaddewo. Kituluma nnyo okujja okusaasira obusaasiza abantu si bwe kirina okubeera. Abakulembeze balina okumakinga sure abantu tebafuna buzibu, so si kujja kusaasiranga busaasizi bantu. Tuli wano tubasaasira busaasizi kubanga tetulina buyinza, tetulina maanyi gakola kinakolebwa, si ffe tuli mu buyinza. Abali mu buyinza omulimu gwabwe kwekumira mu buyinza na kunyagulula ggwanga. Tubadde eyo ate nga tobanenya abakyala balaajana abamu bakomplaininga balaba batunyiigira
bagamba Bobi Wine twakulonda nga president gwe president lwaki tolina kyokozeewo ate nga batuufu naye abali mu buyinza sente banyagulanyagulule omwami omu awo akyogeddeko infact omukyala yasoose n'akyogerako n'agamba mutuyambe tusobole okuva wano ne bwe tufuna entandikwa ne tugenda ne tweyiya abantu abasinga muli wano lwakuba temulina wemedda naye tuteekawo pressure gye tusobola okulaba nti abantu abakwatibwako bakola ekintu ekituufu si nti sente teziriwo baganda bange sente weeziri ezibbibwa buli lunaku n'endala ezibeerawo nga tebalina kyazikosa olunaku lwaleero Parliament bali mugitwala etula mu bitundu ebyenjawulo bagitwala Gulu bagiveeyo bagitwale Masaka buli lutuula ebilioni 5 lwegenda okutuula Masaka olutuula olwo lumu bilioni 5 ezo bwobozi baze mu kubalo kw'amangu buli muntu ali mu kampu eno ne basalawo nti olutuula luleme kutuula Masaka lugende lutuule mu Parliament kuba ezo sente mwasasula dda Parliament weeri ababaka amafuta bagayina n'ebirala efaanana bwe biti ebilioni ezo 5 bwe bazigabanya buli muntu ali wanafuna obukadde 17 tebagenda kikola kuba n'okubeerawo kwammwe wano nagwo mulimu gye bali mwalabako ka vidiyo abamu ng'omukyala agamba ate olowooza covid oba enjala bwe beegudde oba amataba gaba gagudde tekitukola bubi kubanga tubbiramu era ne buno obuzibu bwaguddewo waliwo abali mu kubbiramu kati eyo embeera eriwo bwe tubyogerako bino baganda bange saagala mbiyite byabufuzi buli omu kimukwatako kyembadde nsaba bannaffe betwogeddeko nabeeyo nti ffe ng'abakulembeze bwe mwalonda newankubadde tetulina buyinza omulimu gwaffe gwe tulina kati gwa kuteekawo pressure okuteekawo omuliro okumakinga sure abo abalina okola omulimu ogwo bakola ekituufu bakola ekituufu mujja kuva mu mbeera eno musobola nogivaamu leero oba enkya ne bwe baba tebakoze kituufu temukuba mu ngalo baba tebakoze kituufu musobola okumalawo wano omwaka tubadde twogerako ne Honorable Ssenyonyi omu ku kaweefube gwe twagala okusaawo ttiimu yaffe egenda kuwaaba omusango mu kooti so baba waabye omusango mu kooti mubeegatteko mubawe support kuba betwogera tetwagala kyangu nnyo ogamba abo ba Bobi Wine bali mu byabufuzi abo Bassenyonyi bali mu byabufuzi so bwe muba temuyimiridde naffe okulaga eggwanga n'ensi yonna nti ensonga gye tuliko ntuufu tuba tetulina maanyi so amaanyi gaffe gali mu mmwe bwabaawo kaweefube yonna yonna muyambe namwe mutumbule mutwale maaso ekirala ekisembayo bantegeeza tebakkiriza bannamawulire muno yes tumanyi nti abantu balina okubeera ne privacy yaabwe nekyo kino kyengambye omukyalo omuwawo nti tebaagala bino ebigenda maaso birabwe ensi yonna kati mwe mulimu gwammwe okulabisa embeera eriwo bwe munalabisa embeera eriwo kijja kulaga ensi nti abantu abalina okukola omulimu gwabwe tebagukoze kitegeeza kijja bawa pressure bakole kye balina okukola tusobola basaasira busaasizi tusobola badduukirira n'obuntu obutonotono naye nga si bwe kirina okubeera sente weeziri ezirina obbajja mu mbeera eno sente weeziri ezirina obbaliyirira sente weeziri ezirina obbalilocatinga muba mulina okulilocatingibwa sente zibaddewo ebbanga lyonna esobola okumanaginga kasasiro oyo buli mwaka ababaka ne bakansala bagenda mu zitrip ne balinnya ennyonyi nti bagenze ku benchmarking program bagenze kulaba amawanga amalala go gamaniginga gatya kasasiro Nairobi erina ghetto bagiyita Kibera ye ghetto esinga mu Africa nabo basula kasasiro mwali muwuliddeko nti kasasiro abisa abantu amawanga gatwetoolodde gonna gabeera ne kasasiro naye okuggyako ng'abo abali mu buyinza bakoze ekituufu ekirina okukolebwa ate nga nakyo weekiri ebirowoozo bingi bireeteddwa okutereeza embeera eno naye paka nga mu abantu mutadde akazito kwabo ababatwala ekisemberayo ddala ekizibu kya Uganda ye Museveni kubanga ne bwe muvaayo nga mwekalakasa olw'abali b'enguzi olw'abadde sente z'omulimu omusolo ate mwe be basiba singa abantu bavaayo ne beekyanga olw'embeera ya kiteezi era mwe be basiba ababbi ne babakuuma kyovola ffe twagala mujjako ne babbi banne sobole okuba n'obukulembeze obusobola okuyamba eggwanga
N'ekyo nga tekinaabawo basebo ne bannyabo njagala obbasaba nti nammwe mulina okwebeereramu bino temubirekera bakulembeze bokka nammwe mbateeke under pressure ekituufu kikolebwe. Banange tubasaasira nnyo abaafiiriddwa abantu baabwe abaafiiriddwa ebintu byabwe tuyimiridde nammwe nene embeera tugenda gimalawo ffenna bannange tukomye embeera y'okujja ngo basaasira ne tuddayo ne tujja ne tubasaasira ne tuddayo tulina okuva ku eno step ne tudda ku ndala. Tubasaasidde nnyo bamaama ne tusaba omukama abagumye naffe nga bwe tukola kye tusobola okukola. Bakulembeze bannaffe banaabatuukamu mukoperatinge nabo mukolagane nabo kyonna kyonna ekyetaaga okukolebwa tukikole nga tuli wamu nammwe waffe tuli bakozi bammwe. Mwebale nnyo mwebale eddala ebyoluzungu gyowero byayabyokedde ladies and gentlemen, we are here to show solidarity, to stand with you, the people of Chitezi. We didn't come immediately when this tragedy happened because I and other leaders were out of the country. When we came back, we thought it was important to come, stand with you in this situation and also bring some relief. But also to emphasize to you that this is not an accident. This was an act of negligence. Somebody did not do their job. Why? It's not explained. Why are they not under arrest? Why are they not fired? Probably because they are somebody's relative, somebody powerful, and therefore they can neglect their work and get away with it with impunity. I met so many people that I know, some of them very close friends that are stuck in this camp. We stand with them. Many questions have come of compensation, especially to our people that are destitute now. We said to them that until the right thing is done, that's when they will get relief. It's not that there's no money. The 20 billion that is going to be used on only 4 parliamentary sittings is more than enough. For example, one sitting costs 5 billion, which 5 billion, if divided among the 15 million, and that's a problem, not solved, but at least some relief will be brought to them. But that is not being done, and it is not going to be done until we all together exert pressure on those responsible. So I call upon you not to leave this matter to only politicians, but to stand with us as we assist you seek justice. We've also, with our team, mooted an idea of suing the government for compensation, and we hope that when our teams reach out to you, you'll join with them and we do this together. Thank you very much. Muluzungu tebibera bingi. God bless you, ladies and gentlemen.